baba na avuka misomo jali mabali ya kumitu eja wenga baba ni basa mkola mwe baite bitone bega tokutane kwe chibina mwe baite okole bifana nye ebe ya misi mkutene bisengi mayumba nemozi woteli nga beya misa ebe intu biobutonde tubasanze kuchaloka baga chiteze mmonisipali yenanga mulisiti wa jisi jipa pangi seduka mwe bako lila kutete kanukulaga mwe bako la alafat mungiru wangu ni yakulira bani yakuma mchibina cha msambo alulazi jibaje chilozo okutandika ati Echa tulimutuwe ni tugama leka tutandike wuna fecha filo kwa bali batukozesa. Basa la ukozesa bintu yivotonde. Oloke kileza kunsansanya abu atenga. Na apa kula bintu yivakula. Banyibuwa nyo bintu yivitabika. Okubanga vya dala. Nesu vile nye tulikozesa. Kwa tugenda bugenzi kutale netulijayo. Netukola achi. Netukola. Netusoo kujamwe chintu echirunji. Tuchiguza abantu bonna kuno bagatta ku ebintu ebinja olokuli flame egula sinsi 12 enabirwa mu egula sinsi 10 box ku sinsi 10 omukebe kogomu ku sinsi kasanvo nga kusobola okukola emitwalo 15 nga ekifaananyi kimu kigenda mu 15 ne bakitunda emitwalo 2 nga bajjako amagoba ga mitwalo 10 n'ekitondo tujjako zizize tuteseemu 15 n'omukozi ne tujjako omukozi atunze ne tufisa ogumu 10 Bado bakola kitolo kusobola kumaliza emirimu mu bodde n'okufunumya mu bongera ng'abantu babiri basobola okusima boxi nsanvu omusibu ebifaananyi mu bimu ku biti bakozesa ebimu babijja kutale nga tebasamu wadde 10 nga muno mulimu obuti ebisu by'ettaka n'ebisisonkolo by'amajinga balina n'ebimu ebagula okwongera okutona ebisikiriza abaguzi kale tukozesa salt tape ne tukozesa mounting ne boxes oseeko ne rapa ne glasi ne frame Ebi ya makusi biyawe nga buwe dokuli waluwa bitambuza Nga atunze ya fune kuminya Ulichifane nyo lukapu nefisa Omtuwa lukumu lukumi nga ulu nebidala Biebakula ebi gule nsibi njiko Nga walambula Tuwa kwa katikino Tichune mituwa lo abili muetano Chino tichune mituwa lukuminetano Last supper Chidi tuchitunde mituwa letano Chidi ya chidi waguru Olu naku nga ulu la miba nubayi ngize mituwa la muetano kwa sato Nga ulu naku esigane bakula yo Etano kukumi Pola mpola, wiva viganye, tuso anokola, mituwa lunge etano, uwe satu. Wiva viganye vyo. Awado mfuku ya neta zo kutani kumulimungu na magezi, okusoko kufuno kukuno kumanya, ibuko isi waje vigulua. Weta giso kuveranga, oline experience, mweche chintu. Chitegeza basoka kuigiriza nochiiga, nochikugukamu. Aonori yoko tandika. Olumalizo tandika notegere bintu weba bigula nogenda nogula glasi boxi byonna tibalina nyu basomuzo kuleke byoma yibaga miti bandi byetaze nenga bigula bwana na ringa mukadde munana salagundi zino zi mounting ne sala frame zeri mukadde nga 15 Mu miezi esatu gyebamaze nga bakola basodde okuva ku kapito emitwalo 5 gye batatekana gye ne bayingira emitwalo 9 Osbord kisitu omukugu mkwe salanji Okusige vipaninga kuma msini yoku na gama topu kugo Chikulu nyomu limo Wachi yamba kukusikiriza Bakasito mamu Kakati nge chomu ntu Kache tagu kugufunji Osolo bringing out Ene guduwa Kula chikolera abalala Lanji bakwe sa gama talime vika Kwa mkule kuminya Mbulika kebe Kwezi sowa mafuta Mbato mtavuziza mafuta Osolo mtavuziza thina Nae, nsobola noko iso wa mazi. Nsobolo chigata, neko isamo wa mafuta no wa mazi. Wechiba cheta agishiza. Lanji, uwe mtuwa lebi ya kuli bifani ya mkumia sato. Amina, mitune mtuwa lumusambo. Bolichemo. Akiri zanti, ukuli lawa mche chisingo kupa. Mubamu, huyamba gana ngachiemba no kufuna. Abaguzi. Obomu nali nkola. Nevi haite vita ambula. Mbako na abanyamba. Sobola chikuwa, nchireka wanone bachigula. Ya ite agochira bidiro ulo njine wachiguru Unakwa solo kusigifa ni bisatu nga katali Mbaka jamu kupita ambuza Yira madhani tamale nga kuma msini yesoka Ye mkukumu kundi mpapole seba kweza Nga agama nda mtu yoto ni bakweza Bilina engilija bisa nyusa Abantu Katinga gana amaji Ye wajamu echugu ndi echichero chago Ambana na akasuka Kati ye wachira bango chitese mframe Kali muri kimusa nsana gamba ine kitunga kinyumye. Avumiri yabavubuka benyoma. Ne bali mukweta nekira we mirimo. Bali makudandi tuno nyemirimo batambule eri neri engato zigwe ko sole. Basoke badema abega bagambe tukoze tutia. Sharif Sebunya. Yakusakite kuli ni kulabuka de TV. Agapuna.